nga gavumenti ekyagenda mu maaso n'okutuukiriza ebigendererwa by'okusobozesa bannansi okubaako ne kyebeekolera okuyingiza ensimbi mu abasomesa bakuutiddwa okutandika okusomesa abayizi nga bateeka omulaka ku bisomesebwa okusobola okuwa abayizi omusingi omulungi. Wano ab'ekibiina ekya Reading Association of Uganda nga bali wamu n'ebitongole ebyalanga Uwezo babakanye ne kaweefube ow'okutumbula ebyenjigiriza nga bayitira mu kulafuubanira ensomo ey'abaana ey'omuggundu. Minista w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Sseninde ategeezezza nti gavumenti essira yakuyitira kusomesa abaana ng'ekozesa ennimi ennansi mu bibiina ebya wansi. Tubadde tulina okweraliikirira okusinziira ku lipooti ezifulumizibwa nti ku baana basatu ku buli kubaana kkumi mu kibiina eky'omusanvu tebasobola kusoma bulungi ne bategeera kiba kisomesi kitabo oba wadde eky'omwana owa pittu. Ekyo nno kyeraliikiriza era kyekireetera abantu okuggwamu essuubi. Naye njagala kugumya bannayuganda nti tugenda kuteekako amaanyi mangi okulaba nti abaana baffe nga batandiki basomeseddwa era nga tuyise mu kubasomesa nga tuyita mu lulimi olunnansi bwe banaabanga batutegedde bulungi nabino ebira byonna byonna bye tugasomesa bajja kuba nga basobola bulungi okubitegeera n'okubitegeera obulungi okubaako omulamwa gwe bajjamu so si kutegeera kutuusa mukolo naye n'okugyamu omulamwa. Ono akasizza nti newankubadde enkola eno yali esoose kuwakanyizibwa ebitongole eby'enjawulo naddala bannakyewa oluvannyuma baatuka ku nzikiriziganya nti kino kigenda kutumbula nnyo ebyenjigiriza. Ekintu kino kyasooka okuwakanyizibwa abantu ab'enjawulo nga batidde nti abaana bwe banaatandika okusomesebwa nga basomesebwa mu nnimi zaabwe ekijja bakaluubirira okuyiga Oluganda oluzungu. Naye ndowooza kati buli muntu atandise okukikkiriza nti omwana bw'abanga olulimi lwe aluyize okulwogera n'amanyi okuluwandiika kibeera kyangu nnyo okuyiga olulimi olulala olugwira n'olwekyo.